tugenda maaso. Jukira nti Freeway Uganda ekwereza ng'esiŋŋanibwa ku Majestic Plaza. Level ey'okubiri so nga teweerabira ne bannaffe ne ku dduuka n'amana mu ttaano mu New Tax Park Orugemani Science Computer Center ne 904 Dembe FM. Ye radio gy'olina okuwulirizanga bulijjo. Tugenda maaso. ऊपर वाला भी हंस के एक दिन तुमसे ये पूछेगा दिल ना लिया दिल ना दिया तो बोलो ना बोलो क्या किया दिल ना लिया bannaffe bagenda maaso n'okunyumirwa. Jjukira ne mwana kati agenda maaso n'okunyumirwa. Yatandisenga ebitanyume naye ate byatuka ekiseera n'awulira ng'atandise okunyumirwa. Omulenzi awulira watali muwala ono obulamu buba tebutambula. Naye nga tejjukira omuwala bayita omulenzi ono ajje ng'amulimbye ebintu birala nnyo so ng'ate munnange naye yalina byaliko bintu birala nnyo. Si yalimu amaanyi ag'enjawulo. Ate jjukira abantu ba saakaaso balina ebintu bye bakola ebiringa ebyekifuusafuusa. Yatandika okukola ebintu omuwala n'awulira nga tabitegeera. सर्कस है अभी सीधे थे अभी उल्टे जिसे प्यार मिला वो सीधा हुआ वरना लटके तो लटके कितनी सी बात है सच्ची तू भी इसको मान ले yafuuse dda mukozi wa saakaaso wali. Yafuuse dda mukozi wa musaakaasi buli kintu kyonna kyonna kyakola ate omuwala yawulira nga yeeyongera bweyongezi mwagala. Naye nga jjukira ekyali kimuyisizza si mukwano wabula nga baagala kutaasa mirimu gyabwe era ne basalawo bamulimbe agende maaso n'okukola ebyamagero by'atera okukola. Engeri gy'alinagali amaanyi ag'enjawulo nga kirina okuyamba abaana ab'obuwala bano okulaba nti bataasa emirimu gyabwe gireke ne gigenda mu maaso kale ate ye akyaganya obbikola. Naye nga yakimanyi nti maama omuwala wonna waddira munaku nga 10 oba 15 alina okuba nga amusaba babeere nga bafumbiriganwa. Tugenda maaso. Kava mu Freeway Uganda ku Majestic Plaza omwaliro gwa 2 so nga teweerabira ne ku dduuka n'amana mu 5 mu New Tax Park. Essimu ezo ziri wansi awo mu bugambo buyitawo wansi osobola okufunako essimu ena gy'osobodde n'okuba singa obaako kyeweebuuza kyonna. Kati waliwo omuliro ogwagwa mu saakaasi wano ogenda okulengera nga wabaluse. Omuwala teyayisibwa bulungi n'akamu era mugwa wansi munnange yazirika. Kati mwana mwa Puliya ng'azirise Puliya bw'azirika buli omu yenna yalina kunoonya kkubo ki walina kufulumira. Tuli mu Great Bombe saakaasi. Omuliro mutuyambe omuliro omuliro. Puliya muwala wange waliwo abalese abantu muwala wange asigadde munda maama waba watassa bolange naye nga niyayinza okudda muli gwe nyini mwana olemeredde okumufuna n'okudda mukimwa n'olemwa kati oba ogamba ani ayinza omukima atunula wano mami dadi abaana bali munda balajjana wabe wataasa obulamu bwa sisita wange ali munda eri afa so munange ono yagaya asuubiza maama we webajjajjaawe talikola nsobi yonna yonna yonna. Nja kuuma amaanyi gange obusobozi bwange n'ekitone nga mbikusise. Jjajja mu ekyo nkusuubiza ekyo bakiringa kisuubizo jjajja. Katalaba bano abantu beetaaga obuyambi ate yasuubiza jjajja tagenda kukola nsobi. Nkoze ntya agenda okuzza amaaso nga waliwo ekikookolo ebyamu ku bannasaakaasi wano waliwo ekikookolo kikino. Kati nno wano omugezi waba alina okuyiriza okufuna engeri gy'asobola okuyamba mu banne. Munnaffe ono kye yakola
ng'akyusa jaketi ekibadde eky'omunda ng'akisa ebweru ekibadde eky'obweru ng'akisa munda ng'enfuuka ya bbulaaka ng'afuna n'ekigo kimasiki kiri ng'akisa ku maaso ng'ayolekera munda. Wabeewo anyamba, wabeewo anyamba asobola okunyamba. Omuliro gukutte ali fit ngadda munda kubaako baataasa abawungu baali basigadde. Tunuulira Bambi yatuukira kano ako kweyasawuka kasawuke ne kayita mu kituli baasi n'asigalayo ng'amagamaga abalala n'asigalayo ng'akyamagamaga abalala. Wabeewo ayamba maama ne taata mwakuttewa abaana basigadde munda naye ng'ate abakadde mu ssaawa eno tebalabwako. Yasembera krishi yasembera krishina awulira eryakaana akalajja n'eno akeetaaga obuyambi bwe era nga buli kimu kyonna kyakola alina okukola obwangu agenda otuuka nga abaana bali wano n'asooka abeerippa n'abuukayo nabo amannya ag'enjawulo ge yagamba jjajja sijja gakozesa yakiraba nga kyetaagisa agakozese. Mwe mulabe kyali uno kyali kitole ki uno ayinzeewo maama taata. Tunulira muzzukulu wange pulizi nyambira muwala wange nkwegayirira ssebo Bambi taasa muwala waffe muzeeyi yeegayirira nkubaze tekuli wuwe kyokka ng'ate wasigadde munda nkoze ntya kali nowafulumidde ate omuliro gwali gweyongedde n'awalampira ku muguwa kati awo abantu buli omu yatya ono tulina Spiderman oba Superman tulina Spiderman oba Superman nadda munda agenda okuliya omwana asaba obuyambi munyambe wabeewo anyamba bakyebo biti bitandise oggwa kugamba biteneereddwa omuliro gulabika nga gususse obungi n'aleeta mbirimbiri agenda otuuka eno munda akaana kekwese mu kikeesi kyokka kyambaawo jatugende nedda jangu gwani krish naye kenyini abadde atiisa engeri gy'alina ekikookolo ndi mukwano gwo tote jangu tutya jangu nange omwana ng'akwata kkubo ng'akkiriza omuntu onaamuyambe kuba wati wakyalirewo kyoyisindala yonna ekifo kyonna kiri mu kujja kiggwawo kale ng'alina okufuna engeri gy'asobola okukikolamu era ekyaddirira tugenda okulengera ng'akutte omwana ono asobole okuba nga amutaasa amuggyeeyo n'ataasa omwana ono n'amuggyeyo naye ng'ebiti bwe yaviireyo nga mubutuufu ne bamugamba nti kati dda munda ate waliyo aliyo omutuufu nga takyalina ngeri gy'asobola kikolamu omukka gukutte agenda okusembera mu mukka omungi ogwali awo ng'alaba mwana muwala Priya yazze engulu jjukira yadde azirise ng'alaba Priya yazze engulu. Tuli ku kindi bakiyita KRICHIN era nga kyafuriwe Uganda ku Majestic Plaza ne mu New Tax Park edduuka namba 5 nga kisaponsaringirwa 9 Ofodem FM ne Warugema Science Computer Center. Yakwasa Priya omwana ye n'ayuza nga Priya alabye ng'omuntu ono ayambye nadda jaketi agiziza gye badde inookuba utuuse tewali mbadde ngenze kweta ku mazzi badde wazirise akaana mukayamba ekikookolo kakisigazaako akatundu omuntu anyambye ekkyebo abadde yambadde ekikookolo kino tudda ku TV amawulire agali mu Singapore kati Sakasi yakutte omuliro eri Marina Bay era nekireka olwo Daredevil Masked Man Sevi yasobodde okutaasa abaana era kati abantu bonna bamutwala ng'omuzira buli kisimwa yenna ayambala ng'omuntu le yabataasisa buli TV buli radio ge mawulire geefulumya akati omwana yasigazzaako akatundu ka masiki twagala tuzuule ani yagamba erinnya ne Krish kano ne kamenyeka ku masiki ye nenkafuna abantu bonna baagala Krish yasobodde okuyamba abaana
yenna Krish gyali tugaba emitwalo 2.5 egya dola cash singa oli avaayo neerangirira nti Krish ketugenda kumuwanga akasiimo twagala kumanya Krish yaani kumuidentify nga tumumanyi yaani naye n'omuntu singa Krish anaaba abuze naye anaaleeta Krish omutuufu nga ddala obukakafu we buli kale naye sente bajala simuwa katudde eno TV y'abantu yasobodde fulima amawulire gonna Krish or uski identity. Twetaaga ffe tulina okuba ku channel eno nga ffe tusooka okufuna Krish yaani okumanya ebimwogerako ebituufu. Ekifaananyi kiikino Priya neyetegereza nnyo amaaso ga Krish. Najjukira ye amulabyeko naye teyasobodde kwogera naye. Channel yaffe erina okusooka okwanimaskinga this. Get it? Krish. Stop nodding and leave. Go. Mulekerawo okutunula mugende. Mulolo balaki. तुम दोनों कहाँ जा रहे? Ate mwe ababiri mulaga wa. ढूंढने. Namwe mugenda kunoonya Krish. Krish. Mwerabe ebya Krish. ढूंढो. Mugende munoonye emirimu emirala. Emirimu emirala. Anti mwe mbiriri mugobeddwa. Bana abawala bombi babagobye. वहाँ के जंगलों में अपने कृष्णा के साथ फ्लूट बजाओ. Mudde mu India wammwe, mudde ne Krishna wammwe, temumalira budde. Bweru abagobye. चक्कर में ये जॉब तो गया. Krishna yeebale. Kati tulina mirimu. Tugenda kukola tutya? Hani. मुझे लगता है कि ये Kyendowooza Krish ono अपना yandiba Krishna waffe. क्या? Eki? हाँ. Ye, hani. उस दिन सर्कस में Ku saakasi wali nalabe Krish. देखा था Kumpimpi nange. कि कृष्णा ही कृष्ण है. Ne namutunuulidde maaso amaaso ga Krish nangamanyi. ये बात मीटिंग में बहुत Ekyo n'otakigamba bosi mu meeting. मैं श्योर नहीं थी ना. Mbadde sikakasa. Neetaaga okusooka nkakasa obadde yabadde Krish waffe kuba yamutegeeza maaso. Katogenda confirming otyo. Okikakasa otya ekyo? एक आइडिया तो है. Nani nawe akalowoozo. Kati bannaffe akalowoozo ke baafuna. Mbu bapanga abayaaye. Omuwala ng'atandika obbatemyako. Mbu balina oppanga abayaaye. Mwana muwala Priya abenga agenza okutambulamu ne Krish. Abenga agenza okutambulamu ne Krish. Kati mbu kahane kabereko abayaaye bekapangisa. Bagende babenga abakwata ku mwana muwala Priya. Babenga abakwata mwana muwala Priya. Kati mwana mulenzi ajja kuba alina okulwana kuba ayagala nnyo Priya. Abayaaye nga batandika. Kumbe bateze kamera yabatandikirawo. Terikwata ku Priya ng'ali naye. Abakamera we bali. N'asinzira ku pikipiki kati mu kwambuka n'alaba kamera. Bw'alaba kamera nadde n'emeguzaawo. Ategedde babadde bakwata ku ntandika ndi bakatego akode n'akagwamu. Abayaaye ne batabula oli emigere. Kaakati ani akuba? Priya, munnange ensindise. Ngenda kutuuka eyo gye bujjako nzija. Ndeeta abayaaye. Ekitegeeza bano si bayaaye abatuufu ate kati bano. Katonda wange. Munnange, Priya abadde amanyi be bayaaye abatuufu. Kumbe bano abayaaye be bali ababanda abaddala. Baakuba mwana mulenzi bubi nnyo. Era mwana muwala empeta n'eby'oku mukono byonna ne babimuggyako ne bagenda nabyo. Akasawo kano kati kafuuse kange n'akasawo ka Priya ne bakatwala. Priya abadde amanyi hane bune yabasindise kumbe ali ku babanda balala. Mune ensonyiwa Krishna kamwagala ebyaddala kati. Munnange mbadde manyi gwe Krish ne tupanga buli kimu kyonna tukakase nga manyi ojja kusobola obbakuba tubikwate ku ntambi kibeere nga kituyamba okumanyira ddala ekituufu. Naye bano si babanda abatuufu be tubadde tulina okukozesa. Bano ate balala kati obutaŋŋamba kale lwaki obadde tobaddiza ate ng'okulwana omanyi nokkiriza bo ne bakusimula nga gwe tolina kyokola. Lwaki? Njagadde ndabe oba ddala naawe kikulumira ku munange singamba nga ndi mu bulumi oba ddala ffenna tusobola okulumwa kyenkanyi. Naye kati nkitegedde bwe mba nnumwa naawe obeera olumwa. Karandisa omwagala ebyaddala agenda okukalaba ku mukono ng'empeta. Empeta yenge gye nakuweerwa osanga we kabagitutte bali ekiki ekiki
empeta yetegeeza omukwano gwange gy'oli ani agitutte ani atutte empeta lengera n'ababanda lengera abayayi gye bali omuyayi alina ku mpeta azannyisa talina mutawana gwonna ali ku mpeta azannyisa bali wano kamale kojoba wano omuntu akojobe maama empewo yeyasooka neeyingira ne balyoka bamusawuka mwana kikyani akanyuze bwoya gwe kitole kinaawe waliwo akanyuze bwoya kumbe krishi ayagala mpeta ya mukazi we ayagala mpeta ya mukazi we bonna basooka ne basiriikirira omanyi ku kitundu kubaako abavubuka baguufu yani oyo era lwaki ali wano ndowooza yono ow'ekikookolo eyataasizza abaana wali eri mu bombe sakasi ow'ekikookolo manye effujjo ali mu kubaka mpeta kyokka ono empeta yimuleese nga atunuulira empeta oyagala kano teeka wano oba oyagala emirembe jangu okafune mumuwe akakima wano oba tasobola mumuwe balina effujjo lina erya buli kika tugenda maaso ne krish indian movie nayambuka ebbanga supernatural power tunulira alina amaanyi gonna amaanyi mazaale gaali ga kitaawe ne kitaawe yagajja ku alien kitaawe alien yagamuwa gwe batankudde omuntu omukyamu bw'aba yanyiize leka mukutomerere bamuwaanawaana baasi jangu wano batankudde omuntu omukyamu mu butamanya pikipiki asigala etambula leka tumuviire alina amaanyi agatali ga bulijjo amaanyi aga alien okuva mu bwengula so nga ne yagasikira kuva ku kitaawe ate nga ne kitaawe yagajja ku alien kale ebintu byakola si bye by'abantu aba bulijjo bye bandibadde bakola kati bano mubutamanya bamunyiiza batwala empeta ya mukazi we atuse busigu ogenze n'omugamba agire muteeka wano muwe empeta ye talwana nnyo kasitaba ng'afunye ekyabadde ayagala akati ayagala yejjeko ekikookolo kino kijja muleetera ebizibu akisuule nga tewali yamutegedde oba yamulabye kuba tagala abantu bonna bamumanye kumbe kakwano kaako mu bombe sakasi kamacomaco kaali kava kukola ne kamulaba manye omuntu okubanga obadde omanyi teri akulaba newejjako ekikookolo ng'ate waliwo akulengedde tayagala nsemanyi mukwano gwange kurishi bulijjo ngenda kugamba buli omu ngenda kugamba sisita wange nedda kristian tobaako gw'owulira lwaki ogenda kufuna ettutumu ogenda kufuna ekirabo ogenda kuweerwa lwaki tokkiriza kwata wano kristian kwata gwokyambale ofuuke kurishi bakuwa ebirabo byonna ebisoboka kwata sente ziyambe sisita wo tewali kyakkola kwata sente sajjatu ng'akwata sente nedda gwe muzira kikookolo kikyo genda sente zo bazikuwe buli muntu yenna alwanirira ng'alina ekintu kyalwanirira ekyokuba omuzira gwe nawe kati olwanirira sisita wo sente we bazikuwa zigenda kuyamba mwannyoko naawe awo oba muzira bwebaako omuntu gw'olwanirira naawe kigenda kufuula omuzira totya The biggest news of today, superhero Krish has revealed his identity to the media. Munango oluvannyuma ennyo nga tudde eno mwami Senior baali wano eno Identity. oluvannyuma ennyo Krish bamaze omuzuula Honoring Krish for his bravery. era aba TV bonna batudde wuno omuzira balina omuwa emitolo gy'ebiri obugalo ne buvuga akati KRICHIN yaliwo mwami Senior aba ali wano alaba ku TV
n'alengera KRICHIN ate yabanoonya dde emyaka kumpi emeka 2 egiyise ng'ajja abanoonya myaka miyitirivu enye egiyise kumpi nga 10 नहीं आया कि पुलिस baneeso akikiriza nti munnaffe ono Christian bulijjo ye KRICH ke kaana kawala kapuliya अगर यही बात उस रात मेरे दिमाग में आ गई होती तो मुझे इतनी मार नहीं पड़ती bali wano ne mwana mulenzi उसके लिए मैंने सॉरी बोला ना muneena kwetondera क्या करूं kati oyagala nkole ki अपनी आंखें बंद zibirira हाँ era puliya bwegamba okuzibirira amaaso okanula makanule wabaaki kale empeta jjukira abakubye bali n'agibajjako n'alyoka agabira mukwano we Christian ekikookolo ye bamuwe ssente nga ye tayagala bamanye bane wagijjeewa mukwano gwange Christian na KRICH kati omuwala ayagala amwebaza ekikono talina kyamanyi bakwebaza ate neebaza ki kkiriza naawe mala gakkiriza oke kale ekyo kumba kkiriza byatamanyi naye nga jjukira ono yakubye abasajja naye kati obulabu byonna agala biwoli yeetagala bammanye ginteeke ku ngalo bulijjo luli omuwala yeyajessa ku ngalo nga tannamanya nti mu butuufu omuntu ono amwagala bya ddala naye okuva lwe yakikakasizza ate kati naye awulira amwagala nnyo kale no yalina ogissa ku ngalo kandi Mr. Senior twamulabako emyaka mingi ng'omwana ono akyali muto nga bakyaliyo mu India yajjanga abanoonya nga bamaze ossenko wali nejjajja tetwamanya yali abagaza ki wabula kati amulengedde ku TV kati Mr. Senior ajja anoonya omwana ono we bakutte ate okuba nga amusinkana kumbe bavuddewo baba ne bagenze kulya mu bulamu saako ne mwana muwala Puliya yamanya akyalina maama wa mwana muwala mbu yagenda mu Kongo ajja amusabe muwala we kale batandika obufumbo badde mu India kumbe omuwala ate ye ekyamuleesa omulenzi ono kyali kirala nnyo ajja akola ebyamagero basobola okuba nga TV yaabwe efuna ettumu nabo emirimu gyabwe okusobola okuba nti babakuza ku mirimu kale n'omuwala kati ate laavu egenda emuyingira naye ng'ate kiri kye yamulimba tekinnaba kuvaawo nti jangu simanya bya bufumbo byakima amatawali wali mu Nkongo so nga mama omuwala yetagenda nko mu Nkongo mwali mu Singapore नींद छुपती है जहाँ पे नींद छुपती है जहाँ पे ख्वाब कटते हैं जहाँ पे हमारे है वहाँ पे कोई सुनता नहीं कोई सुनता नहीं कोई सुनता नहीं और कोई सुनता नहीं tugenda maaso nga bagenda maaso kulyamu na bulamu saako ne mwana muwala Puliya laavu yaabwe egenda eyongerera ddala naye ate mwana mulenzi tanaba kukimanyaako yadde akatono bwe kati nti nno munnange omuwala ono yalina ebigendererwa ebirala byemuleeta eno kati laavu egenze ekula bukuzi kyesitamanya wa bw'anaakizuula kigenda kuba kitya nagambye nti no freeway Uganda ekutuusaako nga basigala bwa munyo taxi back edduka na 45 kati ebiyindi byonna ojja kubanga obifuna obulungi lutubadde ne weakness eyo nga tetulina biyindi mu freeway naye kati byafunise omukozi waabyo nalabise bampita muwonya mu kiti ekyo mbawonyeza okwetawanyanga kakati mujje nga mbifune mu freeway Uganda ku Majestic Plaza omwaliro ogwokubiri opposite new taxi old taxi park ne mu new taxi park edduka na 45 jukira ndoboozi lisponsoring wa Lugembe and Sons Computer Center bana abakutusako computer abasinga ne mu Majestic omwaliro gwaffe edduka na 14 kale buli kikwane computer teweerabira wa Lugembe and Sons be bakikolako ne 9 ofo Dembe FM oba kyenda kawumuzenya Dembe FM so radio enjawulo bwe weetaaga okumanya amawulire amasu ebisanyusa byonna radio etesittaza 9 ofo Dembe FM abo bakuzibo bapadde bitama bano ba mese bontwe bakola kuva saa 11 mbaayo nnyo kale awo oliwaddemu okuba esimu essaawa ezo ane weeyogerera ate nga mwana muwala Prince Patra yabaayo kiro saa 2 paka saa 5 eri ng'ali mu kiravulavu n'osaba obuyimba noyogedde ebikutuuseeko ennugu gy'olina mu mukwano n'ebirala bigwa mu kiti ekyo sajja watto talina wakakweka mwana muwala buli kamu akamubuulira nga bwe kali so nga n'omuwala kati biri byonna byonna ebyaliwo okusooka
byali bivuddewo kale ng'omukwano awulira kikulu nnyo gyali kati essaawa eno nga guva wa mwana mulenzi ono Krishna nga gwolekera ewuwe nga Priya so nga jjukira ne mwana mula Priya maama we yali amwagaliza ekintu kimu bufumbo era essimu gye twasema okulira nga maama wa Priya amukubira yamugamba mwanange mbadde nkufunidde omusajja manye abazadde nabo tebaagala nnyo kuba na mwana waboola naaba nga amaze emisomo gyakuze atandise okula ate nekireeta obuzibu ng'omwana abuliddwa alemeddwa ofumbirwa tekirera bayisa bulungi ebiseera ebisinga kati kurishi ino egenda maaso Mr. Sidi nga bulijjo 0773 73 44 93 bali mukwano gw'ekika ekyawaggulu ennyo tugenda mu maaso tugenda mu maaso bufunze baasibira mazzi eno olwo nga luggwa oluvannyuma omuwala akomyewo eno gye basula ne mukwano gwe hani kati bwaddeyo eka ali mu kulaba ntambi bye baalikodinga nga bagenze eri gye baamala ennaku abiri nga babagambye 15 mu India fa wano naawe Priya oli mu kulaba TV leka naawe nsiikiriza उसे भी खाली करवाने को कह दिया है। Krishna bamugambye ave mu lumu gye bamupangisiza boosi amugobye owuliriza oba लेकिन नहीं भी सुन रही हूँ mpuliriza ate siwuliriza kati ne wabaawo okubaluka jjukira omuliro ogwakwatira mu bombe mwana mwana yali akutte kamera kati hane abuuza Priya kikino सर्कस में शायद tujja okubakira okubaluka mu saakasi होश हो गई awo nenzirika मेरा कैमरा ऑन है ne si kyembadde sijjukira nti kamera yasigalako बंद करो कृष्णा के बारे में सोच प्लीज हाँ, kati jako TV tugende tugambe Krishna nti bamugobye tumugye mu luumu y'abaani nga bukyali agenda okulengera lwajjayo ekikookolo kati Krishna kamera yamulikodinga bakazaako emabega omuwala addamu agira ki ogenda okulengera nga Krishna yalonda ekikookolo bannange ne bamulaba kahane ke kasooka ne kawunga kanne ka Priya n'atunulira ddala mu kamera maama bulijjo Krishna ye kurishi tugaggawadde baatugobedde ki ku mirimu kale kati baalika हुआ maama abaaye kiki maama yali ku ssimu क्यों ला रहे हो तुम kabayi muleekaana ki baana mmwe temwakoze muliro muleekaana ki maama tugenda mu ofiisi हनी kane yanguwa tugenda tuddiza mirimu gyaffe tutegedde Krishna omutuufu oli abadde wa bicupuli tutegedde Krish omutuufu oli abadde wa bicupuli Priya? kati nga tudda ku ssimu मैं प्रिया की Priya yeerabira essimu ye kati maama wa Priya ye yagikwata जी ono abadde akubira Priya ate essimu agiresola essanyu बस भाई maama wakomyewo ddi mu Kongo मैं Hong Kong गई मैं तो यही थी sigenda nkoma Hong Kong कौन बोल रहे हो gwani akubye जी मैं maama nze Krishna कृष्णा nze Krishna maama मैं कौन Krishna ani omuwala yaŋŋamba maama wamanyi मैं आपको मेरे बारे में Priya tagamba nko kintu kyonna kinkwatako नहीं nedda प्रिया ना तो तुम्हारे बारे Priya talina kintu kyonna kyali yaŋŋamba kikwatako sirina kyenkumanyiiko ssebo gwe mwami ani जी आप प्रिया की माँ ही बोल रही है ना oli maama wa Priya bya ddala nze nzala Priya kere enkya ne ŋŋenda ne mwezalira be कहाँ है? kati Priya aliwa ऑफिस गई yakagenda mu ofiisi essaawa eno ofiisi जी जी kale maama we bali nnyo Priya yannimba nti amaama we amanyi era bwe sitajja ndabe agenda kunfumufumbiza muntu mulala kaakali ateezize maama bulijjo tegeranga na Monkongo waali kati nkola kyeno ekitegeeza omuwala ono tanjagala kati bano bali eno bawuza Krishna mbu agenda kufuuka celebrity है ना bane हमें yatusiriwaza eri mu India neyita kalikyalani mbu muzimu gwa kalikyalani kati atulimbe mbu ye Krishna ना हनी kubulya hane सामने आ ही जाता है ebituufu bulijjo bitera okuvaayo देख kati kumba azembedde awulira ना की सच्चाई labe Priya सामने आने वाली है वो तेरे झूठ की वजह से singa abo twakozesa mazima yali tagenda kujja kuva mu India kujja wano naye olaba obulimba bwe bukola Now Tebereza. we're going to create a big kati tugenda kukola sitole ey'amaanyi ey'ekyasa oli mutuufu झूठ से कभी कभी okulimba ebiseera ebisinga kukutuusa kugobololo okw'amaanyi ye mwana mwana Priya kikumba ono ate onaawulira tegeeza omuwala bino byonna baŋŋamba nti anjagala nnimba tebaamulaba
naye ate yali abalaba era ng'awulira buli kimu. Kale abadde azze bibuuza mwana muwala lwaki wannimba maama wo nga tomugamba nga kintu kyonna nekubira essimu n'agikwata yakwata kubo n'atambula. Kuba byawuliddeko byali tebimwetagisa na kulaba Priya. Yamanya Priya tamwagala. Tudda wano. Kati kumbe ebisigaye teyabiwuliriza. Wabula mu butuufu. Kab mere jhoote pyar ko sach bana diya. Ekintu kyali tasubira ekiti ayinza okuba mukwano n'omuntu ono. Pata chala. Teyakimanya nako. Naye ate ku nkomerero. I'm in love with Krishna. Mpulira ndi mukwano ne Krishna. Kati amwagala kyokka ate ono ku byawulidde nga birimu obulimba. Kati akakasa. Era kati musajja wattu. Omwana n'antambuza kuva eri so jjajja yaŋŋamba. Kati apaakinga. Kumba mwalajja n'essanyu. Kichor pata. Agenda mugamba birimbu tukulabye yegwe Krishna omutuufu bikoze bitya. Kuchupani. Yegwe Krishna omutuufu. Kale abantu abamu bakweka ebyabwe. Pata chal gaya hai. Naye ate oluvannyuma tumaze okuzuula Krishna omutuufu yaani. Taddamu. Bola mujhse. Kati lwaki wannimba? Mujhe andhere mein kyun rakha? Lwaki wankumira mu nzikiza? Tanyega. Samne bhi naqab ke piche chupne ki. Naye nga lwaki etagisa okunnimba n'otambulira nti nogwe w'ekikookolo? Mazima n'otusubira sitoola eyo kya bwetu. ये तुम पूछ रही हो प्रिया? Nze gw'obuuza ebyo Priya. Munyiivu. मुझसे कभी सच कहा ही नहीं, Omuntu abadde omulungi ennyo gy'oli. जिसने आज तक मुझे अंधेरे में रखा। Gwe n'onkumira mu nzikiza okutuusa kati nga nze sikumirangako mu nzikiza. अब तो नहीं रहा प्रिया। Nze gw'olaba mbadde ennaku ebikkulira mu buli kimu. Nga ngamba mazima. और तुम्हारा Naye ate ggwe. Kya matlab? Ki ky'otegeeza? क्यों झूठ बोला कि तुम मुझे, Lwaki wannimba nti onjagala mwana ggwe? और मैं तुम्हारे झूठ को सच समझकर यहाँ तक चला Nonnimba ne ntwala okulimba kongo okutuufu n'enzija और wano. हाथ मांगा। N'oŋŋamba nti maama wo ogenda kufumbiza omulabo kitajja. और तुमने तो उनके बारे में, Naye ate ne nnyoko n'omulimba. हाँ प्रिया, Ye Priya. Amazima go geetaagisa. मैं तुम्हारी माँ से बात, Njogeddeko ne maama wo. Omwana n'ajjukira essimu yagireseka. N'amanya kati giwunye kuba maama badde talina ky'amanyi. Krishna, I'm sorry. ensonyiwa. मैं मानती हूँ कि मैंने शुरू में झूठ बोला, Njogera amazima nakulimba mu ntandikwa. लेकिन अब Naye kati essaawa eno. मैं तुमसे प्यार करती हूँ. Mazima ga Katonda mugulu nkwagala. Lekera Priya toddamu nakuŋŋamba kintu laafu wano. Toddamu kuŋŋamba nti onjagala. तुम्हारे पास और झूठ होंगे मुझे सुनाने के, Situkyalina birimbo birabyo ogenda kunnimba Priya. पर अब उन्हें सच मानने की शक्ति। Sikyalina maanyi ga kubigumiikiriza. बात तो सुनो, Mpuliriza Krishna. ये सब मैंने तुम्हारे लिए ही तो किया है. Byonna byonna nabikola ku lulwo. बहुत बड़ा आदमी बनते देखा Njagala ofuuke musajja w'amaanyi. कुछ घंटों में ऐसा होगा. Kyekigenda okuba omusawo eziddirira. उनके बारे में Ensi yonna egenda kumanya nti olina amaanyi agatali ga bulijjo kikyembadde sayagala bulijjo. Lowooza lwaki nayambala masiki nga nkola ebyo byonna nga sagala bammanye nzaani. दादी से वादा करके आज Yasuubiza jjajja okukuuma identity yange nga ngikusise. अपनी शक्ति Ebinjogerako nga mbikusise. नहीं दूंगा। Abantu baleme kumanya ku maanyi gange ge nnina kuba ne jjajja takyagala. Kati ggwe eyannimba nti onjagala. दादी ठीक कहती थी, Jjajja yalina mutuufu nnyo mazima. इस दुनिया में लोग Abantu b'omu nsi eno beeyambisa abantu abalala. Bannaabwe bo basobola okutuuka ku bye baagala. उन्होंने मुझे रोकना भी चाहा, Yageza kunnyimiriza. क्यों रोकना चाहती थी तुम्हारी? Naye nga lwaki jjajja akuyimiriza mu buli kimu? वो क्यों हमेशा तुम्हें अपनी आंखों के सामने रखा? Lwaki buli kaseera ayagala obeere maaso ge ne kajjajjako n'okasuka olugezigezi? चाहती वो कि पूरी दुनिया तुम्हारे टैलेंट को, Lwaki ayagala nsi yonna emanye ebitono ebyo? क्या वो मतलब ही नहीं है? Lwaki yagaliza yekka jjajja? Puliya bw'obanga oyogera ku bintu birala nviira ku jjajja. Va ku jjajja. Oyagala okumanya amazima jjajja lwaki abadde ambubira? Kati wuliriza nze ŋŋamba gw'ayagala okumanya sirika. Sirika. Nze agamba ŋŋambe. Ayagala amubuulire byonna nga jjajja bwe yamubuulira. Ng'amubuulira ng'amugamba. Ng'amutabbira ng'amugamba. Ng'amubuulira buli kimu. Mwana muwala ogw'okuwuliza gwe yawambye. अपना बेटा खो देने के बाद Okuva lwe yafiirwa mutabani we. दादी अब मुझे नहीं खोना Jjajja n'agamba nti ayagala nfiirwe. दिया। Kubanga ne taata yayolesa amaanyi ge gamu ge nnina ne gamuleetera okumufiirwa. Kale nno jjajja n'atagala nange ng'olese nange muve ku maaso. जाने दिया Neera yandeka n'enzija. तुम्हारे लिए, Ku lulwo मेरे दिल के लिए उन्होंने अपने ku lwa fiiringi zange jjajja nakkiriza engeri gye nali mpulira nti nali nkwagala nnyo jjajja nakkiriza n'atende waliwa. Naye kaakati ngenda kuddayo mugambe ntya nti Puliya gwe wali omanyi nti nno twagala na bifu. Krishna mpuliriza. सुनो कृष्णा, Bambi Krishna. I'm sorry कृष्णा. Bambi Krishna nsonyiwa. Krishna kale banaye lubadde lunjagala bya ddala. Kuba nakoze byaki? Kale ate bagenda fulumya ebintu ku TV omuntu ono kyatayagala. Yakwata essimu. कृष्णा की टेप का टेलीकास्ट रोकना. Togezaako fulumya ebintu bya Krishna. Lwaki? तो प्लीज अभी सवाल. Tobuuza kati tujja byogere dda. Bagambye tebabifulumya. Akatambi nakawadde dda boosi sikalina. Abadde akubira mukwano gwe. Katonda wange. Guys,
boss aliriddawa boss atali mu lukuŋŋaana kati Dr. Aya yali akubye olukuŋŋaana ng'alina okwogerako eri abantu alina ne ba investor be bangi balina okwogerako nabo yono Dr. Aya yali akozesa taata wa KRICHIN. I wish to thank all my investors in Singapore njagala kwebaza ba investor bange bonna mu Singapore who really deserve this applause nti obugalo bonna buno bubadde bugwanira mmwe this project. era olw'obwesigwa omwanteekamu ne muteeka sente mu project eno That our company, Technotronics, kampuni yaffe Technotronics $400 million this year, omwaka guno ekoze obukadde 4 announced 100% dividend. era nga tugenda kugabana 10 ku 10 Holders. ffenna nga bashareholder oba abantu abasobola okugula emigabo mu kampuni eyo Technotronics waliwo abuuza ekibuuzo kyonna jjukira bayise balina mu migabo mu Technotronics company Dr. Arya, congratulations. ne bannamawulire bazze Phenomenal success. omuwala yasooka n'amuyozaayoza ku kya kampuni kyetuseeko naye ng'alina ekibuuzo ye boosi w'abaana bali एक ऐसा कंप्यूटर emyaka nga 2 egyayita emabega eri wali ozimba kompyuta esobola okulaba ebiseera eby'omu maaso ekyo kyamusika ku maaso आपकी उस ड्रीम का क्या हुआ? kyakyatuuka ku kirooto kyekyo 20 साल पहले आपने भी कई सपने emyaka 2 egyayita naawe oteeka okuba ng'alina ebirooto byo byonna byatuukirira जी wanje कुछ सवाल maama ebibuuzo ebimu bye mubuuza bannamawulire biruma मीडिया को ये बात समझ naye mu bannamawulire kyabalimu okutegeera मेरे जीनियर ekirooto ekyo तरह की मौत kyafiira ddala mu kiseera mukwano gwange kagezimu nnyo ate nga mukwano gwange Rohit Mera we yafiira n'ekirooto kyange kyafiirwa आपके बारे में पढ़ा और सुना है आप तो tubadde tusoma ku bikwatako mbu gwe tokkirizibwa okuwangulwa कोशिश करता ngezezaako okuwangula अगर मेरा जीनियस nandiwangudde era singa akafulu wange abadde akyali mulamu kati omuwala atuuse agenda okulengeralengera boosi kumbe agwa ku mwami ono mwami sinia njala kwogerako ne boosi wange ali wali kati ono agenda okwetegereza sinia ng'akawala kano yakalaba ne mwana mulezi KRICHIN ate anoonya KRICHIN tetumanyi kikyamwagaza kumbe walabidde omuwala ate nga ye KRICHIN agenda ku kisaawe kale aba atuuka ku kisaawe ate omuwala KRICHIN अभी कुछ कहना बाकी है olina kyosigaza okuŋŋamba kyonna kyobadde toŋŋambye ye कहना चाहते हैं omukulu ono yalina kyabadde ayagala okugamba nga kamwetikanga kamuleeta tebamanyiganye omuvubuka ono tamumanyi era yatandikira omubuuza gwani विक्रम सिन्हा नाम है bampita Vikram Sinia क्या चाहते हैं kati onjagaza ki सिर्फ इतना saagala oddeyo gye wava आए थे उस तरह यहाँ से न जाओ saagala okwate kuba okudda gye wava nga lonjereere kitegeeza ki ekyo तुम अकेले आए थे kitegeeza nti wajja wekka अकेले न जाओ toddeyo wekka yalowooza akawala ayagala kumusibako kawala kano kapuliya kamuleese mbw akegayirireko n'atambula KRICHIN ndi ku bya kitaawo Rohit Mera bw'amala omunnyonnyolako ebyo n'amugamba Rohit Mera kitaawo akyali mulamu KRICHIN yalina okugumiikiriza asobole okumanya ekigenda mu maaso yakyukirawo क्या कहा आपने ogambye eki teyalaba ku kitaawo era talaba ku kitaawo kuleka omulaba mu bifaananyi ogambye eki ये तस्वीर उस समय ekifaananyi kino kyakubwa डॉक्टर आर्या के लिए काम कर रहे थे kitaawo nga tukyakola naye wa Dr. Aya इलेक्ट्रॉनिक्स का सीनियर nze nali senior security officer mu Technotronics में वो मुझसे छोटे थे yali muto ku nze और हैसियत में मैं उनसे naye ate nze nali junior mu nkola ye फिर भी हमने गहरी दोस्ती की era twali bamukwano nnyo ne kitaawo सिर्फ इसलिए नहीं कि हम हिंदुस्तानी थे si lwakuba bayindi kyokka इसलिए क्योंकि उनकी मुस्कुराहट में एक सच्ची naye olwakamwenyumwenyu ke akategeeza nga kyali उनकी आंखों में नेकी थी mu maaso ge yali musajja mwesimbu nnyo era nga mulungi mukakamu buli kaseera kitaawo yabanga amwenyamwenya yabanga musajja musanyufu लेकिन हमारी चीख की खुशी naye waliwo नजर लगी eyamuteekako eriisa ebbi इतने साल हो गए banga libadde ddene लेकिन वो वक्त naye mu kiseera ekyo जैसे आज भी वही ठहरा हुआ है उस दिन वो सुबह तक olunaku olwo हुए थे kitaawo yakola paka ku makya प्रोजेक्ट कंप्लीट कर kubanga alina okumaliriza pulojekiti y'okudda mu India गुड मॉर्निंग चीफ bye bino byamunyumiza Vikram yajja ku makya आइए आइए n'asinkana tata w'omulenzi ono yali tata w'omulenzi बिल्कुल ठीक हो चीफ n'ambuuza oleeta kifu nti ndi bulungi तरह दिन रात काम ye okulanga ssaawa ojja kulwala insomnia लग जाएगी insomonia आपके बाद तो ये सब करने की जरूरत ही नहीं पड़ी naga sigenda kuddamu kukola kiro okuva ne kaakati कंप्यूटर की इनॉग्रेशन के बाद kuba kompyuta ye egenda kuggwa हैंड ओवर करके era nina okugimaliriza nyiwe Dr. Aya nze neddira omu famire yange mu India चीफ बुरा मत मानिएगा nange atofayo chief मुझे अभी भी यकीन naye era sinnabakikkiriza ddala ddala oba onoosobola okutuukiriza ekirooto ekyo चलता विक्रम जी mwami Vikram देखेंगे ojja kikkiriza Mani. bw'onooba okirabye हाँ? Eh? आप वाकई मुझे kikyotegeeza of course ogenda kiraba आइए
enkya jangu ये बताइए kompyuta ndabika nagimaliriza eraba ebiseera eby'omu maaso eri enkya ojja kuba osobola okulaba ebiseera eby'omu maaso ye ate kwatirako wano nsooke nkulagemu akatono laba kagezimu nnyo laba kagezimu nnyo laba kagezimu nnyo nanyiga kompyuta netandika okwetekako initializing nanyiga initializing retina scan रेटिना स्कैन escanning retina scan eggulirawo ku maaso gange eringa password emala ku scanning amaaso retina match found initializing heartbeat scan engeri omutima gye kukubamu batuzita entunuusi okweggula emala ku scanning amaaso ge ne scanninga n'omutima enkuba gye gukubamu yeringa password egiggula eno mboozi omwami sini agenda maaso n'okugiyimiza mwana mulenzi okumunyoyera n'ekitaawe nti amumanyi nnyo era bwe kyamugamba mazima पासवर्ड है इनके बिना कंप्यूटर स्टार्ट नहीं हो singa mba nga omutima gwange tegufunye n'eriiso जब आप यहाँ नहीं हो teggulawo kati mwonodda mu india जाने से पहले मैं कंप्यूटर naga ngenda kukyusa password देखते हैं कि अंकल जगह भतीजी से चल